Ya ensonga lwaki tuli wano lwaleero nti twa na developing a model etute emyaka etaano nga tujizimba mpola mpola model no bagita rapid industrialization model. So eno model kyeriko a consolidating efforts eziriwo zonna okulaba nti tusobola okuzimba amakolero mangu abantu ne bafuna emirimu abaana bafa bade bagenda nga mu nsi ezabawarabu okubeera mu nyumba ne bakola mu nyumba kuluno bajja kuba bakyuka nga bakola mu makolero gaffe nga bakontributing towards enkulaakulana y'eggwanga. So modo kyeriko modo erimu stages satu. Stage esooka tujiyise foundation for rapid industrialization. Foundation gulinga musingi nti ne bwoba ozimba ennyumba yeetaaga omusingi. Mu stage eyokubiri ne tutunuulira rapid industrialization build out, okukula kwa rapid industrialization. Era mu eno stage tugambye nti government mu kifo ky'okutunuulira nga mu budget tulinamu obutabalika mwenda n'obuwumbi lukaaga nga bwa human capital development. Wano mu eno modo tugamba nti ebere focused human capital development. Nti government yayinza okutunuulira ne gamba mu Eastern Uganda tulinayo minerals ki, yet twetaagayo makolero ki. Era ne batandika n'okutraininga abantu nga batrainingira amakolero gano. Tugezeeko okuteeka mu speed tujyewo waavu mangu okusinga nga bwe kibadde kikolebwa. Kati modulo eno gyaleese erina ebitundu bisatu nga ekisooka kyakwetegeka, ekyokubiri kyekyokuba nti wabeerawo enkyukakyuka, ekyokusatu kyokuba nti enkyukakyuka ebaddewo ensi zikulaakulanye amakolero weegali. Kakati ebintu byaleese birungi nnyo naye mbadde munakye mugambye nze ku lwange ne mugamba nti atunuulire nnyo ebintu ebiyinza okugaana ekintu ekyokubeerawo. Ababaze ne modo okugeza nga Professor Etyange gya introduce nze olunaku olwaleero okulaba nti tugiyisiza amateeka amalungi, tugiteekamu ensimbi nga gavumenti, naye ate tuyisa policies entuufu ezisobola okuenebolinga eggwanga nga tupikinze ebirowoozo ebirungi nga bino okulaba nti tuteeka mu nkola okulaba nti eggwanga lisobola okufunamu